Muhoozi kanyirupama munango gezeza konyo kwetu ndana ye tuga ati mwana mujimu ava kuongozi na ye mukuru kijja kubera kizibu nyo kufuna choyagala njagala ensema nye checha akuzize Rwanda era njagala njibulire ekyazizza omukulu eno e Rwanda balina omupango gwe bakola na bagamba nti abantu bano bategeka okuba ejjinja mu kisika kulya ky'ekifaayo naye nga birabidde ky'ekigenda maaso wetwogerera essaawa zino omukulu ono balina enteekateeka ey'okwewamba kye tuyita kudita ne batamanyi ekigambo kudita kitegeeza okuwamba obuyinza ku mudumu gw'emmundu ku kyogavumenti omukulu ono agenze okuba ejjinja mu njuki oba mu kisaka okumanya biki ebinaafaayo buli omu amutunuulira ekyambula ng'essalambwa ery'ensenke bwe mumulaba bwalowooza era bw'akola ebintu bye ono ekyamututte kwe kuba nti ayogeramu ne gw'ayita anko we amuwe ku magezi oba amuwe kye tuyita okumuyambako singa aba atutte gavumenti nti bannayuganda ebyekyanga oba amagye ga UPDF kiba kimwanguira amagye gano okumuyamba okukendeeza amaanyi n'okujja obugulumbo obusobola okuba nti mulemesa okufuuka pulezidenti wa Uganda bwe twogerera enteekateeka eno yatandise olunaku lwajjo bagiteesako ey'okwewamba famire yonna nga bw'eri nabagamba balina ekintu kye baplaninga ekiringa ekyezimbabwe kye baplaninga ekyatutte Muhoozi ono kwe kufuna backup nti Rwanda emuyambe singa bawambi emwamagye agasobola okwenganga bannayuganda n'amagye agaba gasobola okugangaganya ekintu kino kye tuyita military support wa military backup ekintu kagame kyeyaganya olw'ensonga kagame naye ng'omuntu eggwanga lye alizimbidde ku bugubi ate ng'akolera emivuyo ayagala kubeera mu nsi ye ng'alina emirembe ate nga naye akimanyi nti ebintu bingi ebitambula mu nkuubo ebimulabisa nti wadde mumulabanga ataliiwo naye ate musajja naye alina ebizibu bye mukumulanda kyenda mwenda ensonga ze teziggwanga era zikyatambula so nno eri abamugambye nti buweeta ntala okukola ekintu kino wandyekulira kabazzi kugulula ensonga nti bano abazungu bakyakosizza akasiiso nti okyali mbukulembeze nesaayo n'emisango gino gikyaliyo era kinabagamba ne Yesu aleme kweyibaala nti emisango gino tegiriiyo ejja 1994 era waliwo n'omuntu abambadde mabega ennyo musajja magulu meeru yabadde omwami ne babega ennyo kubanga atuse waali ne bamugambye munnange ttaku bigere ku nsonga gy'obadde okolagana mu abantu bano kubanga wandifundikira ng'ofunye ebizibu ate nawe nga tukuleese mu misango egikoleddwa mu kutta abantu naddala mu ggwanga erya Uganda Rwanda ne Congo so ntegezeddwako nti omwami ono gesigenda kumenya amannya nga mumanyi ng'abadde ennyo ku lusegere lw'omwami oyo ow'oku neighborhood bamugambye attemu ku bigere era ye ne mukyala we batandise okutta ebigere nga bizze mabega era n'ensonga eno yennyini eyo n'okujja okusaba amagye agamuyambeko singa n'abawambye yabadde ku mwaliiro nnyo oba ku mwanjo nnyo namugamba togeza ne weetantala ebizibu si bibyo kola kubikukwatako so nno buli muntu yenna manya oba akoza kamanye ng'akoza n'owebbwa nti ebyobufuzi mu Uganda tetunnabeera beesimbu era tetunnabeera bantu abali ready okuba ntikyusa ebyobufuzi bya Uganda olw'ensonga ffe baganda bannayuganda bekennyini ebyobufuzi tetubimanyi kyekisooka ekyokubiri tetumanyi kyetwagala ekyokusatu tetufaayo eri ggwanga lyaffe ekyokuna tetwagala ggwanga lyaffe ekyokutaano Uganda teberangako independent ate teribeere okujja nga tukisizza obukulembeze buno nga bwe tukisuubire kikola one teri ggwanga ligamba nti liyimiriddewo nga tosobola kukola kibiri nti teri ggwanga ligamba nti liyimiriddewo nga tosobola kukola kikwanso teri ggwanga lisobola kubeerawo nga tolina tosobola kujja gaasi afumba mmere tolina ggwanga liyimiriddewo nga tolina referral hospital eri independent mu Uganda tolina ggwanga liyimiriddewo nga tosobola kulongoosa mutima tolina ggwanga liyimiriddewo nga tolina factory esobola kukola ddwagala eriyamba bannansi ero terima ggwanga eggwanga ffu kino kiddamu ntegeezeddwako nga bana bategeeza mu vidiyo eri ewedde gyenda exposize Anita Amongi ntegeezeddwako amawulire amalala nti olw'okuba nti eggwanga ffu buli kimbagala kifuula kifu nabagambye gyemuvuddeko katono okuyingira olw'okalu lw'okusoma amateeka mu Uganda kyali kibadde kikwetaagisanga okuyita kye tuyita pre-entry exams era ng'abantu bazituula abayita babeera batunoonya bagwa bangi nnyo bano abantu ne baziggyawo bonna ente zaabwe ne zijja ne zisoma jjukira bano batunda ente okuweerera ente n'ente teziina bwongo nabagambye emize y'ente mugimanyi ente tesobola kuyimirira kwetaasa oba okusala ebyayi wadde okufuka esobola okufuka esobola okusala ebyayi ng'eno bwekaaba bwe bwongo bwabwe kati bajjawo pre-entry exams okuba nti bonna bagenda kuyingira basome kati ntegeezeddwako ntere kintu kye kimu bagenda kikola mu Uganda yonna okujjawo obubonero obwessalira obubaddewo omuntu okuyingira okufuna okusoma mu yunivasite yonna
Jukira university zino zibadde na ubonde wuzisaba at least mwena principal passes zisato kubiri ichitone nyo. Ndegeze duwa konti mtula zaba atu demu basa zeo either baliko principal passemu owo kuzigira odara. Tugenda kuba tulina kichi. Do we still have education, quality education system in Uganda? Do we still have quality education system in Uganda? Mwana muwala, mwana mwalenzi wa soma, oina degree, oina diploma, nga waitila first class. Njagala kubimwa kafana nye sawa zino, omuntu akola ku airport wa senior 4, abala P7, nga guwa soma course ya aviation, tiwafuna mulimu. Olimu chiyumbo osimula badilisa ga mwarabu. Tofuna kunyiga. Wasoma diguli mateka. Era noyita. Burungi nyo. Noga la kuroa volumensera noyita. Novu omulimu. Abali mateka wawulivi. Abagalimu. Batu ndate kusome sente. Tezizili mateka. Wasoma diguli mu business management. Teri business josomula kumarijia. Nago tundoe sauzobu. Tunda because ite business izo nafu. Tuwa tuli independent? No. Kati kino kibazzaawo kiti bana abasajja olw'okuba nti banafuna obuwongo ne 2 or 3 principal passes bagenda zijjawo bwoga principal passes omwana bw'atula senior 4 senior 6 most of the senior 6 kubera kat list yetuita principal passes obanga wayita katugambe subject 3 bazita subject no zibera ki zibera combination at least noita combination is 3 kwezo bwa registering okola bozita osobola kusaba degree osobola kusoma course yira josoba kuchi ku university kati university singa obunjiza bade sababu principal passes 3 principal passes b nga ye semba yo kati bana abasiru baine ekiteeso nti nazino nabuno obukwakuliza obusatu bobubiri bade bataddewo nawo babujjewo nti go very muvimu senior 6 ndoza nobo wamaze gayita bwoto ugendo some degree yonaji ya gara ujisome chima ya gara boche ba gara ori Dubai okulaba security oina degree wasoma kulaba security ori kato vuga musenyu na mayinja oina diploma first class diploma chwasoma wasomo wisa olimu mama oli kata oli Dubai oyoza masefuria mu Uganda emirimu jabula wasoma nansi leo limukola bintu bilala kubanga emirimu tejiriyo soka te bakulya sente bana abantu nde ento kuwerere ente bente zaabo ne bati yasomba jagiteekawo nabagamba koli sente nti singa bakwata UNEB ne Minister of Education ne bajileta ku parliament na kubuchitongo cha ministry cho nacho nalibateka waka sengi jamuli ya furuma ni papulazo mwja kuata kumutwega mwabaso mamuli mbi mwye nganfufu awataso mpali muofi singi damu singa bakole chikuwe kwa nibateka Minister of Education ni UNEB ku parliament ya Uganda nibajiteko state house na kaseo entebe ni ku ministry zo na nibatandika gaba uliomuwa computer jinoa na ni internet kweli twagala tubule ntigwani muze Fred Kajubirumbuye ne bali tekam wasomera na somera kino bitekam wasoma kina kina soma sine sine ne bitekam bagenda kuba bantu emiggo buli majja furuma ngale Museveni kenyini kwali genet furuma Muhoozi furuma Natasha furuma Dana furuma barobona bagenda kufunya embuzi zonna zidole ngati kulya ina chipapula kubanga njagala kugamba 60% babe ba pali matabale mpali bezine papala za bazana salondi 60% ba pali matabale mpali ameti ne papala za bazana salondi ba minister bitundu nkaga ku bulichi 10 papala za bazana za salondi abana abaso matabale shobola kuwa mulimu wano bagamba bat you know it's good that you're qualified, but you're overqualified. We can't employ you here. Ola chibaga baga tu wasoma nyote tusoma kuwa mulimu wana kubango jia kweta gasele jinze kutaina.
abaana bakola application nga kilas omusajja naajitunulamu nga naajitunulamu kennyini qualification zaabuuza tazirina nkiddamu interview agenda ku interviewing ataina qualification zomuwale tasobola kuwa muli bajaka you are overqualified. We can't afford you because you ask a lot of money. We don't have that money. Interview akubuza over human resources ngati yasoma qualifications zona zili za wagunyo ngaita zili natasoma tokusoma kwa mwalimu.